isozi omulengera atambuza bigere tachayambala ngatto ayambala empale satu empale nya era ngomulalu wabeera atambula yogeza bwomusa gamba mbadde magye mbadde mu training mbadde obulamu bwakulimba bulimbi bwomusa nga face baji kuba kama si uli Jami Culture emba kayimba uli emba kayimba ngali sabasaliza kugamba Petro 5-6 ndo babi pia bigena maso mungu wangu yuwa nebasele buwa fe. Esanzo Jami Culture yetaga kuyambibwa kudako waka aterere. So njaba yibigena maso pia.